Neete ina wefuna. So through Uma, it can get us. Before we came here, buliomo abadde kuruwe. Nga buliomo alibibye. So as I went, we need to be a family. Most of the people have used your names, have used our industry to benefit. Inyuena, abasini babuni, mutahe on Uganda Musicians Association. Habokuwa it's Uganda, whereby President Wonyiri Muzini is among us. Bobby Wine, he's under. Omukazi okumukula, Kamiliyoni, Bebeku, naitwe Inyuena. Namusabe Wonyiri. I thank you guys to the Iga Association here. Artists, all of us are superstars. All of us, we move emotions, we move people. We put our hands up on stage and then everybody just finds themselves putting their hands up where they're seated. We make ministers dance and presidents and kings and everybody gets to dance. Sometimes we even make the lame one to dance because we have a lot of power as human beings. When we come here as Uma and we want to join with us, we are not taking away your power. We want us to add our power to yours so that it can become a superpower. Security wise, we are going to be able to Microfinance. By to kakushingwa biba bikire mu nkora bijya kuyamba music industry ya Uganda yona na region zona kubangu music yache kube ekozereki eri hard so tugezeza ako kulaba tuyambibwako ne microfinance support center okulaba tulijestaringa abayimbi era buli muyimbi azolwa lero mu class 10 ID agenda funa ya bwerere ya Uma ngesa solidwa microfinance support center wabulo muyimbi na badde ngatali owanu tonenya abantu abayimbi ababadde wano nga tobadde okubanga gwe kadi ojja kuba ogisasulira ku ofisi yaffe e Kampala ku National Theatre level 2 shop 13. So tuli basanyufu nyo nti abayimbi bazze mu bungi n'abemasindi tubebaza nnyo abayimbi nti twayiseewo buyisi ne musobodde okwepakira ne mujja omukolo ne muguweesa ekitiibwa. So tuli basanyufu nnyo nti abayimbi tuguddewo enkolagana ey'amaanyi tufunye representative baita Mamwami Matrix agenda okubanga alikinga information okuva ku Uma ngagituusa ku bayimbi aba wano mu Hoima. Era n'olwekyo meeting yaffe egenze bulungi, abayimbi balidde, banywedde ne babawayo ne ku transport. Abayimbi mbakubiriza okwewandisa mu Uma mwoyingere sako kubanga mu sako eyo microfinance support center yataddemu sente okulaba nti buli muyimbi yeewola sente mu sako eyo kasitoba ng'oli member wa Uma.